Uganda atulaji mu mikwese singa bulijjo nzibuse bwentyo munnange nga zigumeta yaffe bwetalaga eggwanga lyonna n'ensi yonna okutwaliza awamu tulaba era nitukubaganya ebirowoozo okw'ebyo bye tuba tuwulidde ne bye tuba tulabyeko n'agaffe. Naye Jeno Muhoozi yakola statement juzi kwegamba nga naye apima nga mu kupimapima kwe kwabadde nga ajja akola n'akirambika bulungi nnyo nti ye yasalawo dda oba oli awo gye babeera eyo gye batuula mu family meetings ez'enjawulo nti teriiwo civilian n'omu aligenda kulembera ggwanga lino oba kulifuga, taligenda kutuulako mu ntebe ya president. Civilian ye muntu wa bulijjo, gwe muganda wange nange mu mikwesese wano tetuligenda kubeera nti nno mannange tufuga ku ggwanga lino okuleka okufugibwa. Mannange ekyo mu kukyogera yakyogera era yakiwandiika mu buwandiike. Naye nga bulijjo si gwe mundi ogusoose, yamaze n'akideriitinga n'akiwanulayo n'akisangulayo ku mukutu gwe gwa X. Kibaddengayo nga buli twagala okubeera nga tukitunulako mu ngeri y'okwekanga nti bannange kiki kino, nga tugendayo ku mukutu gwe gwa X era nga tukisangayo. Munnange yamaliriza akisangudde, naye akabanga kekimazeeyo kongedde okubeera nga kakakasa nti ddala kyali kiki, kuba yaligenza okukeera ku makya ngazze engulu ngagamba kiki nabaddengizeemu ndowooza nempitira n'asangulayo nga bwe yasangulayo emu ku posita emu gye yateekayo ng'agamba nti ekyakutuukako mu Arua era kisobola okuddamu okutuukako. Mujjukira bulungi nnyo posita eyo, n'agisangulayo mangu nnyo. Kati eno erudde ennaku eziwerako, naye munnange yamaze n'agisangulayo era nga kiraga bulazi nti byabadde bimaze okubeera nga bimwokya. Era mu family meeting tuzamugamba nti gwe obadde ki, ongo yanguye abantu ng'obalaalise mangu akalulu 2026 newankubadde munnange kagenda kubeera kakigumaza. Naye nga pulaani yaffe ojanjiza obadde ki? Kaakati munnange ono ye Chief of Defence Forces, tumumanyi bulungi nnyo, General Muhoozi Kaine Lugaba. Bwatyo asazeyo okubeera nga adiriitinga, asazeyo okubeera nga adiriitinga post mwe yalambikira obulungi ennyo nti teri civilian aligenda munnange kutuula mu ntebe y'obwa pulezidenti oluvannyuma lwa kitaawe Yoweri Museveni. Tebuhabulwa okubeera nga agivuddemu. Kati munnange bino fenna byatuwabaza nnyo amatu, newankubadde nga era bibadde nga bijja byogerwa si bipya nnyo mu matu g'abantu abamu ababadde nga bajja bagoberera. Era mannange nga bannayuganda bwebamanyi bonna ne banagukubira nga babyogerako. Naye nga munnange era eriyo abagamba ekituufu ababuulidde amazima, ababuulidde amazima bannayuganda gye bali eyo. Naye era munnange ng'era naye bwe yakiteeka mu mbeera ey'aminzaani n'apimaapima nti ye munnange alaba saidi yeeno eri bajenero abasirikale abapoliisi nabo ng'abakiina n'abapoliisi, kubanga era nti ne basiviliyani alaba nga saidi yeeno munnange eri bamukwata mmundu ye gy'atuula era yewazitowa be basaana okubeera nga bakulembera eggwanga lino. Naye munnange naffe ne tujjayo kamizaani kaffe akatonotono naffe ne tupimaapima ne tugamba bwe tupimaapima omuntu by'ayogera naffe bwe tutegeerera nti ono yali fit yasaanidde, nti ono Mukama Katonda naffe wali badde otuwa omuntu ow'endowooza bwe ziti, naffe ne tujjayo kamizaani kaffe wali ne tumupima kati kamizaani kali akatono oluvannyuma ate ne kalabika nga kali accurate nnyo okusinga munnange mizaani yaabwe eri ye gye yakozesa ejjudde amalala n'okwegulumiza. Munnange
Enzonde ziwelela ko dani zikakasa nti Muhoozi ono Kayini Lugaba owerinnya eritegeeza okuwoolera era nga bali mutuuma kuwoolera kuyiwa musaayi. Bw'atyo yalaga nti ate yali tasobola kuva ku nnono eyo oba ensibuko y'erinnya lye kubanga alina kubaakinga kitaawe. Kale bw'atyo n'ategeeza tasobola kubeera ng'ate yenyigira mu kalulu ka 2026 era n'agamba abawagizi be bonna balina kubeera nga bawagira kitaawe Gino Museveni. Gw'agamba nti ye gw'akkiririzaamu era yalina ability obusobozi okubeera nga afufuggaza obuzzi bw'emisango n'ebikolobero wamu n'obubbi n'obuli bw'enguzi. Gino Museveni bitumanye bulungi abaakinga ababbi n'abali bw'enguzi wano abaakinga anita amongu n'abalala bangi nnyo bitulinako obukakafu kakati. Muganda wange ebyo nabyo biri awo biwanvu nnyo. Kale ffe mukamizaani kaffe kali kugambye akatundu tupima apima yes tuteekateekako mayinja tugeraageranya bugeraageranya lino lizitowaki olowooza eyo kwota kale teekako kwota bo balina muganda wange amayinja gaabwe gali agali sitandadi naye nga ate munaye tebasobola kubeera nga bagakozesa tugeraageranya n'ogeraageranya ffe manyi abantu b'edda ayinza n'okukwata ennyama bw'ati n'akugamba nti eyo kiro eyo haafu ddala nga kituufu. Kakati ffenaffe tugeraageranya tugamba yi tugeraageranya emitwe tupima yi kino kivudde mu mutwe ekinaye ddala no nedda. Kakati Muhoozi munnange ebigambo byebyo ebya no civilian was going to lead Uganda after President Yoweri Museveni bwatyo byeyagamba n'agamba nti security agencies zaali tezigenda kubeera nga zikkiriza ekintu ng'ekyo. We are not going to let that happen. Munnange bimaze okubeera nga bimwokya naye nga akyegumyagumya akyagiriseeyo kugamba okulaga nti anoonya engeri gy'agidifendingamu. Muganda wange amaliriza n'agiggyayo era bannaffe abawagizi byebyo bye batategeera ne batandika okubeera nga yali asaaga n'agiggyayo naye ng'ekyo muganda wange tebasaagira mu nsonga ezimu. Waliyo omusajja omu baamusanga mu buliri bwa hawusi gaalo bwa meidi n'atandika okwoza nti yali asaaga mbu yali atiizinga mbu yali atiizinga naye nga bamusanze mu buliri bwa meidi ali eyo ekiro nga ne meidi naye mwali mu buliri asoobye avuddeyo eri mu kitenge kyabwe ekisenge kyabwe bo master bedroom agenze eri meidi gy'asula kumbe omukyala yali awulira n'amugoberera amusanze ali eyo awuzamu mbadde ntiizinga. Ono abadde tatiizinga bannayuganda ne bwodiriitinga ekintu guno omulembe muganda wange gulina kye bayita screenshots abaana bazikuba ne baziterika we ne bwopositinga just mu seconds 3 n'ojjayo wabawo akubye screenshot. Kale muganda wange ebyo tosobola kubyeggyako tosobola kubyeggyako wabula bituyambye buyambi kutegeera nti ono alowooza bw'ati alowooleza mu kijambiya okitegeera ffe tuba tubimanya era omuntu bwajja n'akugamba ngenda kuba malabu ngenda kukola ntya tulabye nga okuttibwa kw'abantu zi drone zisumbye abantu ate nga teri aduumira wano okuleka abantu abo ababiri taata n'omwana kuba tewali kigenda mu maaso nga tebamanyi baba tebasaagangako Gino Museveni azze ng'ayogera ebintu bingi nnyo era n'amaliriza ng'abituukiriza era nga bwemuteebereza byonna ebibadde nga bijja bibaawo era okutuumwa mutabani we Muhoozi okitegeeza okuwoolera yagamba nti nno mbu yakimutuuma lukuba nti singa Idi Amin oba Idi Amin singa yamutta mbu omutabani we yalize n'awoolera lwaki yali badde amutta kubanga baali bakimanyi batawaanyiza nnyo Idi Amin era be bavaako Idi Amin okubeera nti n'ayogerwako ng'omutemu kubanga abaali baliwo mu kiseera ekifo ky'omuyambako
abali waliwo mu kiseera ekyo bo baasalawo nabo kubeera nga bakola ebikolobero ate ne babiteeka ku Idi Amin. Ti mubyenda bemuwulira nti Idi Amin yakola byonna teyabikola, wabula ate abo bennyini abaaliwo baatandika okukola ebintu okumukyayisa ebintu ebibi, okutibwa kw'abantu ne kubeerawo, ne balowoozesa nti Idi Amin yali kijambiya, kumbe nabo baali bakijambiya mu biseera ebyo. Kwegamba bwebala abantu abafiiridde ku ngalo za ku mikono gy'abantu abo bangi nnyo, kati genda mu lutalo olw'emyaka etaano 1986 we lwaggweera, abantu bangi nnyo baali bafudde era nga babalibwa ku ngalo zaabo abasajja abo. Kale tebasaaga okutta si kipya gye bali, era ke kazannyo kaabwe ke kabakuumidde mu buyinza. Mwebagaggawalidde, mwebafunidde buli kimu, kutta